Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangere bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe. Mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byemmwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe ebiti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nkusaba bisule mu gguluka weeyongereyo n'obulamu obwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Weewaawo nga tetunnaba kubeera nga tutandika ekyombo kino ekijja, nkusaba ng'otandika ekyombo kino kyensazeewo okubeera nga nziramu, ojja osobola okusalawo okubeera nga olondamu parts ez'enjawulo, naye ekisinga mu byonna wandiika ekyombo kino, kijja kukuyambako okukendeeza ku obudde bwe nnaamala, kubanga nnina okunnyonnyola nnyo, naye bw'owandiika wansi kikuyamba okubeera ng'okendeeza ku budde bw'ogenda okubeera ng'omala ng'okikola. Ate Mukama waffe jjajjaffe Namuzinda atwetaaza okulaba nga tuteeka ebintu bino mu inki. Bw'olaba nga totegeera kyombo kino, kiddiŋŋane emirundi egiwerako, ojja kutuuka okikole ki, okitegeere. Weewaawo, so kino kye kyambo version empya gye ŋŋenda okubeera nga mbawa. Waliwo parts ezimu ze mbadde mutalina naye ŋŋenda zintegratingamu, so osobola okuzirondamu ozirondobamu oba okubeera nga olaba ki ezikola ezitakukolera, osobola ozikozesa emirundi gumu oba ebiri n'ozireka. Kiba kisinziira ku kuluŋŋamizibwa kw'omwoyo wo omutukuvu. Nga tutandika ekyombo kino, nkusaba otandike n'ekikkoowe ekya bulamu. Ekikkoowe kino ekya bulamu okitandika nga oyingiza ekitangaala, olina oteebereza ng'oyingiza ekitangaala mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza oba obutamanya mu kamwa. Kikole emirundi 9, kikole emirundi 9. Kati ng'omaliriza okukola ebikkoowe bino ebya bulamu, laba nga emirandira gimeze ku bigere byo, giyingire ku earth core oba omutima gwa Maama Natimba. Ne w'oteebereza just omutima munda mu planet nga gwaka, then olabe ng'oconnectinga nagwo. Ng'omaliriza okukola ekyo, kola kye tuyita, tugenda kukola kye tuyita malkabayo. Ku kakulenge akookubiri, laba nga otaddewo line. Tugenda kukola line eya triangle. Laba line emu nga eyita mu kakulengeko akookubiri, econnectinge, oconnectinge points zino eza line eyo ku side emu ne side endala, ziconnectinge kakulengeko ak'omusanvu. Kitegeera? Okole kye tuyita triangle. Then oddire kakulenge ak'omukaaga nako okubeko line, oconnectinge n'akakulenge akasooka nawo okolewo triangle. So kino kiba kibeera kituyamba osobola okubeera nga tuteekako kye tuyita markaba yaffe oba ekyombo ekitusitula okuva mu mwaliiro gwa wansi okudda mu mwaliiro gwa waggulu. Ng'omaliriza okukola ekyo, yoza emibiri gyo egy'enjawulo. Tulina emibiri 12, naye tugenda kwozaako emibiri 7. Laba nga oyingiza ekitangaala oba kye tuyita langi emmyufu, nga ogyoza mu mubiri gwo ne wabweru. Kitegeera? Osobola okukikola emirundi 2. Then dda ku mubiri oguddako ogwa kacungwa oba ogwa orange, nagwo gwoze emirundi 2. Then dda ku mubiri oguddako ogwa yellow, gwoze era nagwo emirundi 2. Obeera nga scanninga omubiri guno gw'olimu, then n'eggi lyo erikwetoolodde. Then scanninga era omubiri guno ne langi eya green oba kiragala, giscanninge era emirundi 2. mu mubiri gwo, then ne wabweru w'eggi lyo. Eggi lyo kiki kyentegeeza? Nti wabweru watuddewo eggi, so oyina okubeera nga nayo onaazaayo amayengo gano. Then dda ku mubiri ogwa light blue, nagwo ogunaaze mu mubiri gwo ogwa ssekiba kya ttaka n'eggi lyo emirundi ebiri. Then dda ku mubiri ogwa dark blue, nagwo guyoze era guyoze emirundi ebiri ne langi eno eya dark blue mu mubiri gwo ne wabweru wo. Then odde ku mubiri ogwa kakobe ow'amazzi, guno ogenda gwoza emirundi ena, kubanga gukubaganyaamu emibiri gino gyonna egya wansi amaanyi emirundi 1000. So y'ensonga lwaki tugwozaamu emirundi ena. Then ng'omaliriza, yoza omubiri ogusembayo nga gwe gwa white oba langi enjeru, era olabe nga omubiri gwo gwonna ogunaazaamu yellow, then omanya white, then ne wabweru nawo onaazeewo era langi enjeru. Ng'omaliriza okukola ekyo, genda mu kakulenge akasooka. Kakulenge akasooka akamyufu kalabe nga o-expandinga nga ekifaananyi kye nkozesezza ekyokubiri, o-expandinga nga V. Kiba kitegeeza nti otereeza enzizi zo zisobole okubeera nga zigaziwa. Kitegeeza nti wabeerawo enkonge ezibadde zirobera mu bulamu bwo obw'emabega, obeera ogaziyiza oluzzi lwo ng'olwerudde olubadde olutono n'olufuula lunene. So oluzzi olumyufu laba ng'olugaziya nga lulinga nga V. Kati dda ku luzzi oluddako olwa kacungwa, nalwo lugaziye lubeere nga olukoze nga V, era nga mu kifaananyi kye nkozesezza. Dda mu luzzi oluddako olwa yellow, era nalwo lugaziye, olwa green oba kiragala nalwo lugaziye, olwa light blue nalwo lugaziye, olwa dark blue nalwo lugaziye, olwa dark blue nalwo lugaziye, olwa kakobe ow'amazzi nagwo lugaziye, olw'omusanvu, olw'omunaana olwa white nalwo lugaziye, then olw'omwenda lwa dark blue omukwafu nalwo lugaziye, oluddako lubeera lwa green, light green ne light blue nalwo lugaziye, oluddako olw'ekkumi n'emu lubeera olwa violet ne kacungwa oba orange nalwo lugaziye. Then w'otuuka waggulu, creating oba tondawo olusaniya nga luliŋŋanga enjuba, nga lunene, laba nga luyiwa amayengo aga zaabu nga gayiika nga gakkirira mu bukulenge bwo bwonna bwe tukozeeko okuva mu kakulenge aka 12, olabe nga amayengo gano gayingira mu bukulenge bwo bwonna, gayingire omubiri gwo gwonna, gamale gaconnectinge oba gagattaganye wamu ne emirandira gyo, era olabe nga gagattaganya wamu ne maama, omutima gwa maama Natimba. Weewaawo, ng'omaliriza okukola ekyo, kwata ku mutima gwo, osoose n'ekibatu ekya left, then ekibatu ekya right kye kibeera kungulu. Aha. Kati ng'omaze okubeera nga okiteeka ku mutima gwo, laba nga zaabu omujja ng'oteebereza ng'olaba zaabu ayingira mu bibatu bino ebibiri, ayingira mu mutima gwo, ayingire mu mutima gwo, amale ayingire, atambule ayite mu mugulu gwo ogwa left, then amale akomewo mu mugulu gwo ogwa right paka waggulu ku kakulenge ak'omusanvu. Kikole emirundi esatu. Then ng'omaliriza, daba nga era kakobe ow'amazzi oba violent flame nayo nga nayo eyingira nga okyakutte era ku mutima gwo n'ebibatu byo bibiri, then olabe nga ekitangaala kino kiyingira mu mutima gwo, kikkirire mu kigere kyo, kiyingire eri maama Natimba, ate omale okiyimuse okikomyewo paka kakulenge ak'omusanvu, then okisaasaanye eri ensi. Kino kikuyamba okubeera nga ogattaganya Amayengo aga bulamu n'amayengo agatukuza. Wano kye tuyita Bulamu Mukasa abeera alongoosa okuviira ddala ku nnamuziga y'omutima gwo n'omutima ogwa Maama Nattimba ku lw'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekiba kitudde ku sseŋŋendo eno. Weewaawo. Ng'omaliriza okukola kino, laba ate nga zaabu ava waggulu ayingira mu mutwe gwo amale asaasaanire omubiri gwo gwonna. Wambala nga okubeera ng'asaasaanidde omubiri gwo gwonna, laba nga omusikaaninga ng'era atambula bulungi mu mubiri gwo. Kitegera? Then nga omaliriza okukola ekyo, laba kakobe ow'amazzi nga omuliro gukula ku mutima gwo. Laba nga we gukula ku mutima gwo gusaasaanire okukkirira mu bigere byo, mu kigere kyo, then gugattaganye wamu n'ekigere kyo ekirala, then gusaasaanire omubiri gwonna, then ne eggi lyo lyonna obeera nga osobola okukikola nakyo. Leka laba nga kakobe ow'amazzi oba langi owa kakobe ow'amazzi oba gye tuyita violent color nga esaasaanira omubiri gwo gwonna. Nga tumaliriza, tugenda kubeera nga tutandika loops eza obulamu obutaggwawo eza 8. Loop esooka ebeera eribeera ya bukiika, nga we mulaba mu kifaananyi ekiri wansi, naye nga kiri mu bu arrow nga 8 eri bukiika. Aha. Kati ossa buli kikkoowe ky'ossa kigenda n'omunaana, oba okitegera? In ng'owandiika eky'omu maaso, out ng'owandiika ekyemabega, in ng'owandiika eky'emaaso, ng'omala ng'owandiika ekyemabega. Kino olina okukikola mu patterns 4. Then bw'omaliriza eyokuna, eyokutaano, n'osika ekikkoowe, n'osika diaphragm nedda waggulu, then n'ofulumya n'okola pattern endala 12, era n'omala ey'okkumi n'essatu w'osikira diaphragm waggulu, n'omala n'ossa ekikkoowe. Kitegera? Then n'omala n'okola pattern endala ya 6, nga w'okola eno 8 eya kibuto, nga wo wo nga w'ogikoze ki, obeera ogyebasizza nga ekibuto kyo kiri bukiika mu kifuba kyo, then n'emabega bukiika, ekitegeeza nti nno omutima gwo yebeera focal point ey'omumakkati ekola ekikkoowe kino ekyobukiika. Weewaawo. Ng'omaliriza, dda ku point eno ey'omutima, naye this time tugenda kubeera nga tukola loop oba ekikkoowe 8 eno ey'obulamu obutaggwaawo, nga tutandikira ku mutima naye nga tuyita mabega. Lwaki tuyita mabega? Emabega we watudde Omwoyo Omutukuvu. Okubeera ng'oyingiza amayengo eri ensi ye eyakaakati, olina gajja mabegawo. Ensonga lwaki w'obeera olaba gw'oba olaba abeera ali mabegawo, naye mu kyannamaddala abeera musota, naye kubanga tuli mu nsi ey'ebirabika nga we tubiraba, oba weeraba face yo, oba okitegera? So tugenda kubeera nga tukola loop eno eya 8 nga tuva emabega nga we tudda mu maaso, then nga wokomyawo kakulenge ak'oku mutima, then n'oyita emabega era n'omala n'okomyawo era mu point eyo ng'oyita mu kakulenge akookubiri, n'okomyawo loop eyo oba 8 ku mutima, naye nga buli kigambo ky'oyogera okissaako ekikkoowe. Mu ntandikwa osobola okubeera nga olaba nga okikola mpola mpola, naye afterwards ojja kugenda nga kyeyongera okubeera nga kyeyongera mu speed. Weewaawo. Kale kati tutandika. Ekisooka, okusobola okubeera nga tuprogramminga akakulenge kano, ogamba, "Ndi kitangaala ekyamazima." Kitegera? Then nossa ebikkoowe 4, n'omanya n'omala nodda, "Ndi kwagala okutukuvu," era nossa ebikkoowe 4. "Ndi bumu," era nossa ebikkoowe 4. "Ndi bulamu," nossa ebikkoowe 4. "Ndi butebenkevu," nossa ebikkoowe 4. "Ndi maanyi ga Katonda." Nossa ebikoowe bina era. Ndi muwanguzi, ndi bukuume, ndi butebenkevu, ndi maanyi ga Katonda, ndi butonzi, ndi muteesa, ndi muwanguzi, ndi kitonde eky'omuliro gwa kkoba w'amazzi, ndi kitonde eky'omuliro gwa kkoba wa pinka, ndi muteesa, ndi. Then w'omaliriza buli kyonna, buli w'okozesa ekigambo ndi n'ekigambo kye nkozesezza ng'okola ebikoowe bina. In nga owandiika ekibuto ekya waggulu, out ng'owandiika ekibuto ekya wansi ng'oyita mu kakulenge akookubiri. Then tudde tugenda ku programming akakulenge akookubiri. This time 8 ebeera mpanvu yo okusingako gye tubaddeko emabega. Kitegeera? Then era tuyisa mabega nga tudda mu maaso, then nga w'ova mu kakulenge akookubiri nga oyingira mu ttaka n'okomyawo, oba ku bigere n'okomyawo ku kakulenge akookubiri. Era okozesa ebigambo bye bimu, nti buli kigambo ky'okozesa ekyandi nga oyingiza ebikoowe bina mu kakulenge ako, kiba kitegeeza nti oba era owandiikamu amayengo ago mu kakulenge ako. Ngenda kubeera nga nkuwa ebigambo bino wammanga. Ndi kitangaala eky'amazima, ndi kwagala okutukuvu, ndi bulamu, ndi ddembe, ndi ssuubi, ndi mukisa, ndi maanyi ga Katonda, ndi butonzi, ndi butebenkevu, ndi muliro gwa kkoba w'amazzi, ndi muliro gwa pinka, ndi mazima, ndi muteesa, ndi ssanyu, ndi mukuume, ndi muwanguzi, ndi. Kati bw'obeera ng'omaliriza loops ezo essatu, loops ebbiri eziddako tozikola nga tonnaba kubeera ng'omasteringa loops zino essatu, kubanga loops eziddako eddako ey'okuna yeeteekako enjuba yo entukuvu, n'eteekako n'eteekako ey'omutwe, yeeteekako kye tuyita poto yo etudde ku nkoona yo ekutwala mu dimension eddako. So tugenda kukola olengera awo ewali gye twandiise ng'eddookooli lyo, naye wansiko omukazi wa biipingira gwe guyita omutima ogwa waggulu, oba okitegeera. So era tuwandiika 8. This time 8 ekibuto ekya wansi kibeera kiwanvu nga kiyingira mu ttaka, kitegeera. Then ekya waggulu kiyita just ku mutwe ne kikomawo wano ku mutima, oba omukyala wabiipingira oba wabeera ng'akubira ennyo ng'ali lubuto, aha we bayita omutima ogwa waggulu. So tukikola tukola loop zino emirundi 12, I mean 12. So oyingiza, then oyingiza omukka n'owandiika ekibuto ekisooka ng'ova mabega ng'odda mu maaso, then n'oyita era emabega n'oyingira wansi mu ttaka n'okomyawo. Ekitegeeza nti nno 8 ebeera nnene nnyo wansi. Kitegeera? Kino kikole emirundi 12 nga buli loop gy'oyingiza n'ekikoowe ekya in out, in out emirundi 12. Then omala odde ku mutwe. Teebereza mu mutwe nga olaba obwongo bwo buliŋŋanga omutima. Then wakati w'obwongo bwo wano ku bulago waliwo kye tuyita medulla oblongata. Kati tugenda kuwandika 8 wakati w'obwongo bwo ne medulla oblongata. So kitegeeza afuna ka point katono wakati w'obwongo bwo ne medulla oblongata. Kitegeera? Atagimanyi osobola okugogolinga n'olaba wa gyeri, naye w'oteebereza then omulongo aba ajja kukikola. Kitegeera? Gwe ky'oba olina okukola, manya nti nno 8 ey'omutwe nnene, ate kano aka wansi kabeera katono. So nakyo kikole emirundi 12, in out, in out. Osooka kuwandiika kibuto ekya waggulu, then ekya wansi kye kikola out. Aka wansi kabeera katono okukola 8 12. Weewaawo kati tudda mu kubeera nga tulongoosa obukulenge buno. Kati tugendagenda kakulenge akasooka. Akakulenge akasooka tukooza ng'okozesa enjuba. Teebereza enjuba gy'olaba mu bbanga. nga etudde mu kakulengeko kano akasooka akamyufu. Teebereza ng'olaba enjuba ng'eri mu kakulenge akamyufu akakali mu bitundu byo eby'ekyama, oba nga ekifaananyi w'okiraba kye nkozesezza mu kyombo kino. Okitegera? Gamba, ndi bumu. Neddiza era nfuna amaanyi g'obumu n'enkolagana yange ne maama Nattimba. Olaba nga onyoola, nga olaba nga enjuba yeetooloola mu kakulenge kano emale eyingiwale oba expandinge edde mu kakulenge akaddako aka kacungwa oba aka orange. Ng'otuuse wano gamba, ndi mutukuvu okuviira ddala ku nsibuko y'obutonzi bwonna. Neddiza era nfuna amaanyi g'ensibuko y'obutonzi bwonna, era ntonda eddembe n'omuyiika okubeeyagalamu n'abalala bonna. Era laba nga enjuba yeetooloola yeetooloola emale eyingiwale expandinge egende mu kakulenge akaddako akookusatu. Ogambe, ndi bumu n'ensibuko y'obutonzi bwonna. Kati neddiza era nfuna amaanyi g'ensi, amaanyi, amaanyi gange ag'omunda, era nfuga empulira yange ey'obuntu, era neddiza obuyinza eri byonna bye njagala mu bulamu bwange. Kitegera? Male olabe nga enjuba era yeetooloola mu kakulenge kano aka yellow, then olabe nga eyingiwala edda mu kakulenge aka green oba aka kiragala. Ng'otuuse mu kakulenge kano ak'ekiragala, yogera ebigambo bino wammanga: ndi maanyi ag'obutonzi bwonna. Sa ekikkoowe ng'olaba oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, ate nga ofulumya ekizikiza mu kamwa. Tegera, gamba, ndi bumu n'obutonzi bwonna. Njagala kitange Ttonda ne maama Namugereka. Neddiza era nfuna empulira yange ey'obwakiwanuka bwange ne nnabwanuka bwange munda mu nze. Nfuna era nvaamu amaanyi ag'okwagala okutukuvu n'ekitangaala eky'amazima. Laba nga enjuba oginyoola mu kakulenge kano akookuna, then nga eyingiwala egenda mu kakulenge akookutaano aka light blue. Ng'otuuse mu kakulenge kano akookutaano, gamba, ndi maanyi ag'okwagala mu butonzi bwonna. Njogera nze, nze, nze. Kati neddiza era nfuna amaanyi g'okwogera n'okweyabya. Ndyogera amazima gange nga seetiridde ekitonde kyonna. Sa ekikkoowe ng'oyingiza ekitangaala ng'ofulumya zaabu, I mean ng'ofulumya ekizikiza. Ekitegera? Then ng'omaliriza okukola ekyo, laba nga enjuba yeetooloola mu kakulenge kano, eva mu kakulenge ako akookutaano edda mu kakulenge aka dark blue. Ng'otuuse mu kakulenge aka dark blue, yogera ebigambo bino wammanga: ndi kweyabya okutuukiridde, ndi kweyabya okutuukiridde. Ogambe, ndaba nze, nze, nze. Kati neddiza era nfuna amaanyi g'emmeeme yange ey'omunda. Nyoola akakulenge kano, manya nyoola enjuba mu kakulenge kano, olabe ng'eyingiwala edde mu kakulenge ak'omusanvu. Ng'otuuse mu kakulenge ak'omusanvu, gamba ebigambo bino wammanga: ndi kitonde ekituukiridde era ekigezi. Sa ekikkoowe, then fulumya ekizikiza. Kizika ekikkoowe ekyeru, manya ng'oyingiza ekikkoowe ekyeru mu kamwa, ate ng'ofulumya ekizikiza, manya mu nnyindo ng'ofulumya ekizikiza mu kamwa. Gamba, ndi kitonde, ndi kitonde ekituukiridde era ekigezi. Ndi nze, nze, nze. Kati neddiza era nfuna amaanyi g'omwoyo wange okwatagana ku nsigo y'obujjajjange ng'entabiro y'amagezi g'obutonzi bwange. Sa ekikkoowe ekirala ng'oyingiza ekitangaala mu nnyindo ate ng'ofulumya ekizikiza mu kamwa. Bino tulina ku kano akakulenge tubikola emirundi ebiri, kubanga kakulenge kano ke katuddemu amaanyi g'emisambwa gyo n'amayembe go gonna. So gakubisibwamu emibiri gyonna egya wansi emirundi 1000, oba ekitegera? So ng'omaliriza okukola ekyo, laba nga enjuba eyingiwala mu kakulenge kano edda mu kakulenge akaddako akaddako aka white. Ng'otuuse mu kakulenge kano, gamba ngattaganya ensibuko y'obutonzi bwonna wamu n'obwamusoke bwange obutukuvu. Kati neddiza kati neemansula amaanyi gonna agatatuukiridde mu bw'ekitangaala eky'amazima n'okwagala okutukuvu. Laba nga enjuba eyingiwala mu kakulenge kano, egyetoolooze edde mu kakulenge ak'omwenda aka dark blue, then nako olabe nga era enjuba era yeetooloola ozze mu kakulenge akaddako ako 10 aka just newooteebereza just ng'olaba 10, then era omale oteebereze era olabe ng'enjuba egenda mu kakulenge ak'ekkumi n'erimu, olabe nga kagenda mu kakulenge ak'ekkumi n'ebbiri, then katuuka mu k'ekkumi n'ebbiri kate kagende mu k'ekkumi n'essatu kamale kayambuke, olabe nga kayambukira ddala mu kabuukerenge bwo obutudde mu butakoma. Weewaawo. So katudda kukozesa amaanyi agandi okusobola okubeera nga twewandiika. Gamba ndi muggufu eri okwagala. Omutima gwange nkujjuza okwagala kwonna. Ndi mwagalwa, ndi mwetaaga, mbeera mu bulamu obwetengeredde okusiima n'okusiimibwa. Njagala ekikula eky'ekitonde kye ndi n'ensi ebisolo, neesonyiwa, neggulayo okwagala n'ekisa. Ndi musiimu ku lw'ebyo byonna ebisoomooza ebifudde kino kye ndi era neggulayo okwagala. Ndi bumu ne Katonda muntu, ndi bumu n'obutonzi bwonna n'ensi ebisolo. Nzikiriza ebintu nga bwe biri, ndi wa ddembe, nzikiriza okwagala kwange, mpaniira era njagalwa. Okwagala kunnya ekikula kyange n'ensi yange, neeyagala akaseera konna. Okwagala ge mazima gange, mponyezebwa kwagala kwange. Ndi mufuzi, ndi kitangaala era nsalawo byonna bye mba nsazeewo ku lwange. Ndi kitangaala era nvaamu ekitangaala. Ndi kitonde eky'omuliro ogwakko amazzi. Ndi mutukuvu okuviira ddala ku nsibuko y'obutonzi bwonna. Ndi kitonde eky'omuliro ogwakko amazzi. Ndi mugga ogw'okwagala okutukuvu. Ndi kitonde eky'omuliro ogwakko amazzi. Ndi mukkiriza era ebyamagero ebitukuvu. Ndi kitonde eky'omuliro ogwakko amazzi. Ndi mukkiriza eri omukisa okuteeka mu buliwo. Nnondawo essanyu, eddembe, okwagala n'okwagalibwa kubeere eri mutonzi yenna atudde ku maama Nattimba. Gamba Omwoyo Omutukuvu, nsaba onzigyemu empulira yonna etagwanidde mu bw'ekitangaala eky'amazima n'okwagala okutukuvu okuva eri endowooza yange, mubiri gwange n'ensi yange. Nsaba onnyambe mbeere mulabi, saayingiza, era onsaleko obufundiko obw'okwewuunika n'ekitangaala kyo ekyeru. Nkwebaza ku lw'okunfuula omutonzi era omukama w'amayengo gange. Neggyamu amayengo n'agatali gange nga ngawadde omukisa era nga nkomyawo gange nga ngawadde omukisa, nsobole okubeera nga ntuukiridde mbwetengeredde era nkozesebwe mu busukkulumu mbw'ekitangaala eky'amazima n'okwagala okutukuvu ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu mu butonzi. Ng'abaana ab'Amaama Nattimba, tusaba omwagala omutonzi okebere omubiri ogukola obumu obw'Amaama Nattimba, oyimbiremu amayengo gonna agatagwanidde mbu ekitangaala eky'amazima n'okwagala okutukuvu, tusaba ogaggyemu. Ffe ng'abaana ab'Amaama Nattimba, tusazaamu endagaano, emikago enzikiriziganya zonna ze twakola okubeera nga tweweereza nga ffe tulangirira okubeera obumu n'endabirwamu y'obulamu obutaggwaawo akaseera konna. Omwagala omutonzi, tusaba okomyawo amayengo g'obuzaana bwaffe, tusobole okubeera nga tugakozesa mu kutonda mbu ekitangaala eky'amazima n'okwagala okutukuvu ku lw'obulungi bwa buli kinnomu mu butonzi. Weebale nnyo omwagala omutonzi, leka kibe era kibadde. Omutima gwange gwa maanyi, omutima gwange mulamu tteka, obutafaali bwange butuukiridde, obutafaali bwange bwezza obwejja. Ndikwagala, neebaza Katonda atudde munda mu nze ku bulamu bulungi era obweyagaza. Agamba Omwoyo Omutukuvu, nsaba ompeereze amayengo agatuddemu ekitangaala eky'amazima n'okwagala okutukuvu, amayengo agazuukusa n'agatujjukiza eri eddemeezi yaffe eryatuleeta wano. Ogaweereze eri omubiri ogukola obumu omwanatimba. Teebereza oluzzi. Ng'oteebereza oluzzi, laba nga luvaamu ebimyanso ebyeru nga bigenda bigwa ku buli kinnoomu okwetooloola Ssengendo Nattimba. Ogambe nti, n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamiza Omwoyo wange Omutukuvu, n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamiza Omwoyo wange Omutukuvu n'emyoyo gy'awamu, nzuukusa amayengo ag'okwagala n'obumu eri emyoyo gyonna egitudde ku Ssengendo Nattimba, era nkoowoola ebitonde byonna ebitudde mu kwagala byonna bijje binkwatireko makyusa n'amemisiba ge ndimu ku lw'obulungi bwange obusukkulumu n'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde ku Ssengendo Nattimba. Omale ogambe, teebereza, gamba, Taata Namuzinda, nsaba osiime okkirize ekitangaala okuva eri omutima gwange kigattaganye wamu n'ekitangaala kyammwe ku Okulokoonyeza kwa buli kitonde kyonna ekitudde ku Ssengendo Nattimba. Teebereza nga olaba zaabu ng'ava mu mutima gwo wamu n'eriiso lye eryokusatu nga ayakaayakana ku Ssengendo Nattimba ng'ogikogeza n'edda mu maaso go n'ogiraba ng'ogiyiira zaabu okuva mu mutima wamu n'eriiso lyo eryokusatu. Then odde ogambe Taata Buganda, nsaba osime okkirize ompeereze amayengo go gabutukire ekyombo kyange, gabutukire ensi eneetoolodde, gabutukire maama wange Nattimba, gabutukire Galaxy, Mount Galaxy, Mount Universe, era nga nsaba Omwoyo wange Omutukuvu ogabane ekitangaala kino ekitukuvu n'emyoyo gyonna emitukuvu egitudde mu butonzi. Teebereza nga white langi oba ekitangaala ekyeru kijjula omubiri gwo, kimale kisaasaanire ensi yo yonna, kisaasaanire Ssengendo Nattimba, kisaasaanire Ssengendo yonna. Then omale olabe nga okozesaako ez'ekitangaala emu, then olabe nga zifuuse 12, owanike ekitangaala kino mu bbanga ate ne wansi mu okukola kye tuyita miraverse ezikola universes ez'enjawulo eza waggulu ne wansi, zonna ozijjuze amayengo gano agawonya. Then omalirize odde ku step ey'okuwonya ey'olunaku okusinza category gy'obeera oyagala okubeera ng'owonya, ogambe n'ekiruubirirwa nga nnungamiza Omwoyo wange Omutukuvu, mpeereza amayengo agawonya eri katugambe ekika kyo. Osobola okukola program nti Monday owonya kika, maybe eddako olunaku oluddako abakulembeze bonna, abasawo ab'ekinnansi, bonna b'obeera olonzeeko. Buli lunaku osobola okubeera nga eyo step ozizaako step eyo ey'okuwonya bakatonda ab'enjawulo. Kwata ebibatu ku mutima gwo ogambe, olugendo lwange ekitangaala, amakyusa gange ekitangaala, okukula kwange ekitangaala, emmeeme yange, omwoyo gwange ekitangaala, emmeeme yange eyayanira ekitangaala. Ebimuli bya looza biwa akawowa akakaloosa, era ebimuli bya looza biwa amaggwa. Leka amagga g'olugendo lw'obwakatonda bwange geyongere okubeera nga ganafuuyisibwa, galeme kubeera nga gannumya, era nzikiriza okubeera nga mpambatira ebimuli bya looza byonna mu butonzi. Dda ku step ero olaba otebereze Kakobe ow'amazzi, omweteekemu, oteekemu famire yo, oteekemu ab'eŋŋanda zo, oteekemu abantu bonna. Then omale nga olaba Kakobe ow'amazzi asaasaanidde Sseŋŋendo Nattimba yonna. Ogambe odde ku step ey'okusonyiwa, ogambe nti nkoowoola amaanyi ga Ssaalongo Namuzinda, nsaba osiime obeerewo mu mukolo guno nga nkola omukolo ogw'okusaba ekisonyiwo. Nsaba ekisonyiwo ku lw'ebyo byonna bye nze nkola mu lugendo lwa Katonda bwange emabega, kati ne maaso. Nsaba ekisonyiwo ku lw'ebyo byonna bye nze nkola eri abalala n'eri nze kennyini emabega, kati ne maaso. Nsonyiwa abo bonna abannumizza mu lugendo lwa Katonda bwange emabega, kati ne maaso, era nange neesonyiwa emabega, kati ne maaso. Ndi mwana wa taata Tonda ne maama Namugereka. Ebigambo bye njogera si byange, naye mbiwa ku bazadde bange, kubanga ebya bazadde bange byange n'ebyange bya bazadde bange. Tuli kimu era nga tewaliwo asobola kutwawula. Nga nsinziira mu buyinza obwo obuntuddemu, kola ebibatu byo nga ogattaganya kye tuyita infinite oba ekigalo ekisajja n'ekigalo ekiddako, okole loop eyo nga ogigattaganya osobole okubeera nga amayengo ago gakkirira. Then olabe nga olaba ekitangaala kiva waggulu kikkirira mu kiwato kyo, kimala kiyita mu mirandira, kigenda eri Sengendo Natimba. Ogambe otandike okubeera nga ogamba nti nga nsinziira mu buyinza obwo obuntuddemu, nzuukusa aba North America, mbasindikira ekitangaala, okwagala, eddembe, obumu n'omuliro gwa kkoba w'amazzi. Nzuukusa aba South America, mbasindikira ekitangaala, okwagala, eddembe, obumu n'omuliro gwa kkoba w'amazzi. Nzuukusa Abafirika, mbasindikira ekitangaala, okwagala, eddembe, obumu n'omuliro gwa kkoba w'amazzi. Nzuukusa aba Europe. Byonna bino ogenda kubeera ng'obiddamu emirundi esatu esatu, oba kale ebiri ebiri, ebiri ebiri kijja kumala. Nzuukusa Abafirika, nzuukusa aba Europe, mbasindika ekitangaala, okwagala, eddembe, obumu n'omuliro gwa kkoba w'amazzi. Nzuukusa aba Asia, mbasindikira ekitangaala, okwagala, eddembe, obumu n'omuliro gwa kkoba w'amazzi. Nzuukusa aba Middle East mbasindikira ekitangaala okwagala eddembe obumu n'omuliro gwa kkoba w'amazzi. Nzukusa aba Australia mbasindikira ekitangaala okwagala eddembe obumu n'omuliro gwa kkoba w'amazzi. Nzukusa aba aba nzukusa aba Antarctica mbasindikira ekitangaala okwagala eddembe obumu n'omuliro gwa kkoba w'amazzi. Nzukusa aba Asia nzukusa I mean aba Agatha mbasindikira ekitangaala okwagala eddembe obumu n'omuliro gwa kkobe. Nzukusa aba Terasi mbasindikira ekitangaala okwagala eddembe obumu n'omuliro gwa kkoba w'amazzi. Nzukusa aba Galaxy mbasindikira ekitangaala okwagala eddembe obumu n'omuliro gwa kkoba w'amazzi. Nzukusa aba Mount Galaxy mbasindikira ekitangaala okwagala eddembe obumu n'omuliro gwa kkoba w'amazzi. Nzukusa aba Universe mbasindikira ekitangaala okwagala eddembe obumu n'omuliro gwa kkoba w'amazzi. Nzukusa aba Middle nzukusa nzukusa aba Mount Galaxy mbasindikira ekitangaala okwagala eddembe obumu n'omuliro ogwa kkobe ow'amazzi. N'ekiruubirirwa nga nnungamiza omwoyo wange omutukuvu, ntonda ensi ejjuddemu ekitangaala eky'amazima n'okwagala okutukuvu. Ntonda ensi ejjuddemu obumu, ntonda ensi ejjuddemu eddembe, ntonda ensi eteeseganya, ntonda ensi ewuliziganya, ntonda ensi eweereza abalala, ntonda ensi enzikakkamu, ntonda ensi ey'abannaggwano, era ntonda ensi etambulira ku mateeka ga Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka. Ndi mukama w'ebirowoozo byange, ndi mukama w'empulira yange, ndi mukama w'ebigambo byange, ndi bumu n'obudde obw'amakyusa bwe tulimu, era ndi bumu n'omwoyo wange omutukuvu ataggwaawo. Siyagala kikolebwe nga nze bwe njagala, naye nga bazadde bange bwe baagala kikolebwe okuyita mu nze ku olw'obulungi bwa buli kinnoomu mu butonzi. Gamba, mu kadde kano nkoowoola amazima gange, nkoowoola ekitangaala kyange n'okwagala okutudde mu butakoma. Nkoowoola amazima gange ag'ebirungo byange ebitakoma era ebitaggwaawo ag'obulongo bwange gakomewo eri entegeera yange era nsobole okubeera nga mbeera bumu wamu n'obutukuvu obuntuddemu. Nsaba amazima gange gasobole okubeera nga galabisibwa eri obulamu bwange. Era nsaba ekitangaala kisobole okubeera nga kitereeza ebyo byonna bye nzize ntonda nga tebyetengeredde mu bujjajja bwange. Era nsaba ekitangaala kisobole okubeera nga kikomyawo okutegeera n'okumanya, okutegeera n'okumanya eri obulamu bwange. Era nga nsaba ekitangaala kiggyewo era kitereeze obululume bwange bwonna obutatudde mu kwagala, busobole okubeera nga butereezebwa. Leka kibe era kibadde. Ng'omaliriza tugenda ku practice eya zani. Kwata ku mutima gwo, sa ebikoowe bina ebya bulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Omalirize ogambe sound eya zani zani. Ddira olugalo lwo oluddirira ekigalo ekisajja luteeke ku bwenyi, osse ekikkoowe nga olaba ekyabulamu, nga olaba oyingiza ekitangaala ate ng'ofulumya ekizikiza, ogambe era zani ku liiso lyo eryokusatu. Olabe nga oyambadde kye twandiise malkaba oba ekyombo kyo nga kikwetoolodde mu mubiri gwo, osse ekikkoowe ekyabulamu naye nga this time okiyingiza mu nnyindo, then oyogere ekigambo zani. Then okwate okomewo okwate ku mutima gwo oyogere zani emirundi 9. Yogera zani emirundi 9, then tudde ku bivuga ebitukuvu. Yogera ebigambo ebivuga bino ebitukuvu, newankubadde oyinza okubeera nga tomanyi kiki kye bitegeeza, naye bigenda kubeera nga biteekako amaanyi ag'enjawulo eri obulamu bwo. Weewaawo. Anna anna estna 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 anna estna. Zino zonna ozoogera emirundi 9. So nkuwaddeko anna estna, then eddako naye ogenda gikola emirundi 9. Mani emirundi 9, padme emirundi 9, awum emirundi 9, oum emirundi 9, auha emirundi 9, ram emirundi 9, van emirundi 9, remi emirundi 9, yam emirundi 9. Ham emirundi 9, Om olina ogiwangaaza Om emirundi 9, ne NG emirundi 9. Gamba n'ekiruubirirwa nga nnungamiza omwoyo wange omutukuvu ntonda omuyika ku lw'obulungi bwange obusukumu n'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde ku ssengendo Nattimba. Laba akapiira aka zaabu nga ka okatonze mu bibatu byo kaveemu coins eza zaabu zimale zikirire eri ssengendo Nattimba. Kitegera. Then laba nga kola kye tuyita ebibatu byo, manya engalo zo ensajja n'engalo egiddako leka gigattaganye zikole ssaako, ozigatte zibeere mu maaso go, olabe nga zaabu ava mu mutima asaasaanira okukkirira amagulu go gonna, amale ayambuke agende ku mutwe, amale ajje mu mikono gyo gino ebiri. Then olabe emikolo, buli mukono gwonna guveemu emikono 3 3, kwekkola emikono 8. Ng'omaze okubeera ng'olaba emikono 8 gikwetoolodde, laba nga givaamu ekitangaala ekya zaabu, naye kitambulize mu foomu eya T, gitambulize mu foomu eya T, olabe nga kisaasaanira ensi yonna ekwetoolodde, omale olabe nga kisaasaanidde Ssengendo Nattimba yonna. Kitegera. Ng'omaliriza kola ssaako, teebereza nga olaba abantu bonna abatudde ku Ssengendo Nattimba tuli wabweru wa Ssengendo nga nnene, naye nga twekutte ku mikono, twekutte ku mikono. Laba ekitangaala ekyeru nga kiva mu mukono ogwa right kidda mu mukono ogwa left nga kisaasaanira eri emyoyo gyonna egitudde ku Ssengendo oba gye tukutte nga twekutte wamu mu mikono. Then olabe ekitangaala ekyeru nga kiva mu buli kinnoomu kigenda mu center ya planet Ssengendo Nattimba, then kimale kiyingiwale okwetoolola Ssengendo. Kati ng'omaliriza ekyo, gatta ebibatu byo olabe nga obyawuza, olabe nga waliwo ekitangaala ekyeru kiva mu bibatu byo. Laba nga waliwo akaboolo akakitangaala ekyeru ng'okakutte mu bibatu byo, omale omulise mu maaso, omulise emabega, omulise waggulu, omulise ne wansi, omale otonde planet mu maaso, oyingiwale obeere ng'oli munene ku Ssengendo, olabe nga ekitangaala ekyeru kiva mu bibatu byo, naye kyetoolooza okuva ku left hand okudda ku right hand emirundi 9, okuva ku left kubanga left yeetuddemu obw'ejjembe obukuza omwana atudde mu bwa right, oba mukitegera. So kikola emirundi 9, were ng'okimaliriza wekkakkanye okomeyo ku Ssengendo Nattimba, then osobole okubeera ng'oyambako okutonda amayengo agatudde mu butakoma mu practice eyo. Ng'omaliriza ebibatu byo bigatte, oseeteeze ebibatu byo paka w'owuliriza omuliro wakati w'ebibatu byo. Ng'omaliriza okubeera ng'owuliriza omuliro oba warmth mu makkati w'ebibatu byo, gamba omwagala omutonzi, nsaba ompe omukisa n'amayengo go agawonya ku lw'obulungi bwange obusukkulumu n'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde ku Ssengendo Nattimba. Tandika okubeera ng'olaba amayengo nga gava mu kibatu kyo gayita mu mikono gyo, gagende ku mutwe gwo, gamale gakkirire gayite mu bigere byo, gaconnectinge oba gayite mu mirandira gyo, gaconnectinge wamu ne maama Nattimba. Twala akadde ng'owuliriza amayengo ago nga gawonya eri ensi yo. Osobola n'okuteekawo ekika kyo wansi nga olaba kivaamu, ovaamu amayengo nga kigenda eri image y'ekika kyo. Weewaawo. Then ng'omaliriza gamba nti n'ekiruubirirwa nga nnungamiza omwoyo wange omutukuvu, nnyingiwaza ekimuli ekyabulamu okusaanikira Ssengendo Nattimba. Kati buli kakulenge genda nga okateekamu ekimuli ekya kitengejja. Akakulenge akasooka teekamu kitengejja ow'ekimuli ekimyufu, akakulenge akaddako teekako kitengejja ow'ekimuli ekya orange, awaddako akayero, awaddako kitengejja owa green, addako kitengejja owa light blue, addako kitengejja owa dark blue, addako kitengejja owa violent oba kakoba w'amazzi, addako kitengejja omweru. Kati teebereza nga kitengejja, waliwo kitengejja ekimuli kimu naye nga kyeyanjuluza ku sseŋŋendo nga kigattaganya sseŋŋendo na ttimba. Laba kitengejja omumyufu nga yeeyanjuluza agattaganye sseŋŋendo na ttimba. Sa ekikoowe ekiri normal, then olabe ekitengejja omulala addako owa orange, era naye ayanjuluze ekimuli kimu kibeere nga kigatta sseŋŋendo na ttimba yonna. Then era ddamu olabe nga kitengejja omulala ayanjuluza akola langi eya yellow, akola langi eya blue, nga buli w'omaliriza ossa ekikoowe ekya bulijjo, then paka langi eya green, eya light blue, dark blue, kakobe ow'amazzi n'enjeru. So byonna ebimuli bino ogende nga obyanjuluza bigattaganye sseŋŋendo na ttimba, oba okitegera. Ng'omaliriza practice eyo, teebereza nga waliwo omuntu omu gw'olaba nga akufaanana, oba wabeera takufaanana, kyonna kyabeera kyabeera, oba dragon oba ki kyoba olabye, kyonna kyoba oteebereza, tewaliwo mutawaana, era abeera ggwe. Teebereza omuntu omu ng'ayakaayakana ekitangaala ekyeru, omulala ng'ayakaaya ali mu kiddugavu, olabe nga basisinkana, bahaginge oba haginga nga bamiitinze. Laba nga omuddugavu abulidde mu kyeru. Ekirala, genda laba genda mu mutwe gwo oggyeyo obwongo bwo. Ng'omaze okuggyayo obwongo bwo, kwata bukwate mu bibatu byo, ogambe, "Obwongo bwange, nkwebaza ku lw'olugendo lwonna lwe tuzze tutambuliramu mu bulamu bwaffe obungi, mu mizimu gyaffe emingi n'omubulamu buno bwe tulimu. Bwongo bwange, nkwebaza byonna by'onkolera era ne byekyonkolera mu lugendo lwange. Naye bwongo bwange, okuva olunaku olwaleero nkulagira ebiragiro byonna obijje okuva eri omutima gwange. Tegera buli kintu kyonna kyensalangawo okijje okuva eri omutima gwange." Omale okwate obwongo bwo obuzzeeyo mu mutwe gwo, then okwate mu kifuba ky'oggyeyo omutima, ogambe, "Mutima gwange, nkwebaza ku bw'obulamu bwonna bw'ozze otutambuliramu. Nsaba kisonyiwe ku lw'ebyo byonna okubeera nga nzize nga sikuwuliriza. Weebale okunjagala okwagala okutaliiko bukwakkulizo. Naye nsaba olunaku olwaleero nkuwa obuyinza obeere mu mitambo gy'obulamu bwange, obeere nga yeggwe awa ebiragiro mu bulamu bwange. Era nsaba buli kiseera yeggwe abeera nkulemberanga mu lugendo lwange, butafaali bwange bwonna. Nkulagira okuva olunaku olwaleero ojjenga ebiragiro okuva eri mutima gwange." Kitegeera? Era onkulemberenga buli kinna kyensalangawo, tusalengawo wamu. Okwate omutima oguzzeeyo, then oteebereze ku mukono gwonna nga waliwo jaaga yonna nga ekutuddeko oba ekintu kyonna nga kirepresentinga ekitambo kyo, ogambe, "Ekitambo kyange, nkwebaza ku lwebyo byonna byompisizaamu, ku lw'amasomo gonna gompisizaamu. Naye nkusaba olunaku olwaleero obeere musirikale wange, era tukkaanyenga, obeere mulabi bulabi mu bulamu bwange, ate onnwanirirenga tusobole okubeera nga tuyita mu masomo gaffe." Kitegera? Weewaawo, ng'omaliriza tugenda mu gundi esembayo, mu practice esembayo. Laba nga oyita mu ttano, I mean, laba nga oli ku muguuki oba ku mulyango gwa ttano, naye nga ttano eno nzirugavu oba erimu ekizikiza, naye kwekomekkerera nga waliyo ekitangaala. Kati ng'oli nga tonnaba kuyingira ttano eno oba omukwesese guno, laba nga okutte ekikapu ekyabamweyana, ekikapu ekyabamweyana. Then yingira, tandika okubeera ng'otambula mu ttano eno. Ng'otambudde mu ttano eno, sanga dole. Dole ono ng'omulaba addugadde ng'eyasuulibwawo. Dole ono oba omwana ono ali presentinga lubaale weewammwe. Mulonde, omukwate, omuteeke mu kikapu. Okitegera? Tambula, tambula, tambula. Mu kutambula sanga akasaale. Akasaale ako nga mukakozesezza kajjudde omusaayi, karepresentinga ebikolwa byonna eby'ekizikiza. Omusaayi gyonna gye muzze muyiwa mu lubaale w'ewa bajjajjammwe, obusungu bwonna bwe muzze mukozesa mu lubaale wammwe nga alipresentingibwa mu kasaale ako. Kakwate kajje wansi kateeke mu kikapu ekyo. Yongera otambule. Ng'otambula sanga brush. Brush eno epaintinga oba esiiga ebifaananyi, naye nga mwagikozesa mwagisuula dda, ejjudde effuufu. Kitegera eno eraga engeri gye muzze muwandiikamu obujjajja bwammwe n'obulamu bwo mu ngeri etasaanidde. Gikwate oba nga ogitonda mu kukozesa ekitambo kyo oba obutamanya bwo, gikwate ogiteeke mu kikapu. Tambula, tambula, tambula otuuke ku mugguukiriro ewali ekitangaala. Ng'otuuse ku mugguukiriro ewali ekitangaala, bikkula ekikapu kino, kwata omwana ono ddole oba omwana alipresentinga lubaalewo oba lubaale w'ekika kyammwe, omukwate omusuule mu kitangaala ekyeru oba ekya zaabu kyo ekiri ekikuli mu maaso ekiyakaayakana ennyo, abulye mu kitangaala ekyo. Then kwata akasaale nako okakwate okasuule mu kitangaala ekyo ekyaka ennyo, nako olabe nga kabulira mu kitangaala ekyo ekyeru. Then kwata brush eno eya paintinga nayo ogikwate ogisuule mu kitangaala ekyo era ebulire mu kitangaala ekyo. Then kwata ekikapu nakyo okikwate okisuule mu kitangaala ekyo ekyeru olabe nga kibuliramu. Kitegera? Then omale naawe oyingire mu kitangaala ekyo, ogambe nti nga neeyimirira era nga ndi wano nga neeyimiridde ekika kyange kyonna, nnyingiza ekika kyange kyonna mu kitangaala ekyeru, era nga nange mbe ndi bumu aleeta ekitangaala eky'obutonzi eri ekika kyange ku lw'obulungi bwange obusukkulumu n'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde mu kika kyange n'okwetoolola Sseŋŋendo Nattimba. Ng'omaliriza ebyo, then oli wa ddembe okubeera nga omaliriza ekyombo kyo oba nga oyongerako practice ennyingi ze tuzze tubasomesa kuzuula obwakatonda bwo. Weewaawo, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.